nze waswa Emmanuel wetuli okubanga tuwuliziganya muli mutya mwena gye musinzira mwebali kuwa yakadde ne mu subscribe nga ne mugoberera Ugandan lifestyle mukola omulimu gwa maanyi nnyo tubagala nnyo mwebali nnyo akadde ke mutuwa we love you so much than what you think kakati ekiriwo kyeki omukulu abanyikiddwa nga Emmanuel Ainebyona ono spokesperson obabeera mwogezi wa Ministry of Health avuddeyo n'atugamba nti nno Uganda etandise okugezesa eddagala eligema akawuka akaleeta sirimu kayite HIV era nga batandikidde mu bitundu by'e Masaka jjukira Masaka eyo sirimu yabakuba nnyo ne Fort Portal sirimu baamuyina muyitirivu nyo bakyateevunya simanyo bakendedde muko naye mu kitundu gye yafuutuka eyo yabakuba nnyo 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 nga bw'okiwulira abantu b'ebitundu ebyo so omukulu n'agambye nti batandise okutestinga vaccine egema HIV AIDS obulwadde buno tuwangali nabo kati emyaka egikunukiriza asatu nga weebuli wano in fact 30 years nga weebuli wano wano wane Kampala nga butulumye okuva ku stages abantu bakongokeranga enviri ne bakoggoka twatandikirira mabega nga sirimu abantu bamuyita balowooza ddogo naba nga talina bujjanjabi nga bakukwata akulwaza n'okongoka n'enviri n'ofuna TB n'ebirala so abantu abalina families abantu balina abantu babenga balwala sirimu wakati w'emyaka gy'ekyenda 2000 yawo 2001 wa latest okudda mu gy'ekyenda emabega muganda wange sirimu yaluma abantu ebiseera ebyo bubi nnyo nga bw'okiwulira naye mudanga gavumenti negendanga erwanda nga bw'esobola neteekawo ze muyita ARVs ne providing okusomesa abantu okubajja mu stigma erulinga omuntu wafuna sirimu aiza n'okwetta naye gavumenti erwanya okusomesa abantu how they can stay with HIV AIDS era abantu bangi babeera emyaka 4-5 nga alina akawuka n'abeerawo neyejjanjaba ebintu ebisinga biri provided mu ggwanga eddagala HIV weeriri ngambe eriweweezaako osomesa weeri opiira weebuli bintu bingi nnyo gavumenti byekoze n'omulimu n'abaagi to make sure nti HIV akendeera kati Emmanuel Ainebyona spokesperson agambye nti bali ku mutendera gwa kusatu omutendera gwe balimu batandise okubanga bagezesa eddagala lino oba linaasobola okuprotectinga bannayuganda obutaddamu okulwala sirimu kye bayita vaccine vaccine tewonya gw'alina temuva ni mugandi mumwina walina obuwuka munajja tubajjanjabe nedda my friend vaccine etaasooya atakola ki atalina mujjukira emyaka nga tukyali bato nga batugema polio mizozi n'ebirala bye batugemanga kati nga wawulira vaccine ezaafulumiza covid naffe wano tuli mu kugeza kukola trials ez'okubanga tulaba vaccine eno esobola okubaako kyekola sirimu bulwadde bw'amaanyi nnyo naddala mu Africa n'obuluma n'abantu bangi nnyo okuva Uganda okutuuka e Botswana okutuuka e South Africa ate y'obuyitirivu nnyo nga bw'okiwulira kigambibwa nti wane waffe abantu bakaddenga kamu pointi nga feryawo kamu mpongo asatu balina akawuka ka HIV mu UK wano so gavumenti egezaako okulwana nti onaayingira 2-3 nga tewakyali kawuka kasaasaana nga tulina abo abalwadde ba sirimu abamufuna edda nga be baliwo nga tewakyali buuka bupya nti gundi asaasize gundi kyetugezaako targetinga by 2030 tubeeko etutuuse mu ekyo nga kuba kati balagaya bibalo biraga nti sirimu akendedde mu nsaasaana gy'asaasaana over the years rate kwe yasaasaanira kwe yali akwatira agenda akendera agenda akendera ne trend ya sirimu egenze ekyuka sirimu yava mu baana bato wala abaana bato bangi nnyo abaali baazaalibwa ku mulembe ogwo n'abazadde nga balina HIV bagenze bakula ate kati olw'okuba tusomeseza nnyo abantu about HIV abavubuka ate beekuumye nnyo kati ate sirimu ali nnyo mu bantu abakulu abafumbo balina sirimu nga bw'okiwulira wane ekimu kubeerera abafumbo okukwatibwa sirimu ekisooka kya byonna abafumbo bano bw'abeera mu maka ne bbaawe tojja kukebeza musajja buli mwezi abafumbo bayitirivu nnyo asobola okumala emyaka ena nga tebeekebeza na sirimu bayitirivu nnyo bemanyi unbelieve me or not so obeera mu bufumbo obeera otrustinga gw'abasa kyokka nga ate buli omu azuuka kati ate ekirala ekiri bad about obufumbo nti abafumbo tebakozesa bupiira abakazi abafumbo bw'ava mu bufumbo bwe wabbaawe n'agenda ayende aba tayagala kondomu baagala bagende live okitegedde toyinza kumuggya ku sekisi wa live n'omuteeka ku sekisi wakapiira ebbali era omufumbo ng'omwenzeko ng'olina akapiira aba takutegedde bulungi so those are some of the reasons lwaki abafumbo balina nnyo sirimu it's very easy omuvubuka emyaka gyange atali mufumbo
okwe kumunota funa HIV but so hard abafumbo bano abafumbo kutafuna HIV kubanga tomanya mukazi oja atambulira bogenda okola kumacho sibira olegulo sibira kuye no mukazi wabaje avudde kumirimu olegulo sibira kubawe nenga olomuta maji atambulide eye mizana je bagenda bazungira je balonda makubo je balonda basajja kati ogenda okumeza nga retics zo buvuzo kubira abafumbo sirimu mwitirivu. For example, abana bafuna siri mbake ndi ya dara. Ndi, bobo ni mfumbo, bobo ina siri mngoli mkazi mkuru. Mngoli mkazi mkuru, noli msajia mkuru, mwili bafumbo, ni mfuna uluguto. Ni mwangu wa magumunduwa liyo, government yeruwa nangawe sobra, ni mzalo mwana angali negative. Kati, government yeruwe cheruwa na, na itu ongelo kwe kumabana HIV jari, siri mwumula wango kusaga na hii siri mwaruma. Aruma, kukuli na mazima mja kumuzema wa mja wagu watukulia kwa aruma. Me have stayed with people, awena sirimu, ilaji janyeru kukwaji wawira. And I've seen how they have suffered, and I've lost them. Ochitengende. So, mbalabi, nembo na mbalabi wanye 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 so I can understand what it means, okumena ni HIV. So, mwumekinge shua, tabu zengiri ya jaka uka. Bobato sobra kwe kumanga, nusu wakuluza kakoji yako wansi, yamba la kapira. Zewa su Emanuel.